African, wale utambula kwa social media, kwa nanti Bobby Wine, kwa kumye njagati ya kusula music. Nkugambi, umanyi ebanga linava mofaya besi, abantu basuubira nti ngenda kuvayo nzije ku TV ntandika okwogerera Bobby Wine kino, Bobby Wine kiri. Kuba abantu abasinga bonna abayo abavudde mu Firebase bagende batandika obulamu obwabwe. Bazze ku TV ne bawanda kino kiri. Kati nze muntu yava mu Firebase nga nvuddeyo kutandika bulamu obwange. Kwegamba kuba amawulire amalungi obukosi tegakola naye nga banoonya side at least embi gye njogera eri Bobby Wine ne sikikolanga. Kuba era singa nali nkyogedde, singa omuntu alina ka video oba ka audio nti Bobby Wine simanyi yanjigiriza enjaga. Omuntu ali close nanga babeera okumpi nanga ali eyayinza obutakikkiriza naye abantu be mbaddeko nabo ne Bobby Wine yennyini akimanyi. Sikozesa njaga, mikwano gyange gikimanyi sikozesa njaga, famire yange buli omu akimanyi sikikozesa, okitegeera. Naye kati omuntu aba ataddeyo olugero olwo bennyini oludde baswazibbwa olw'okukozesa ate ekigambo ekibi abantu kye bannyinako obukakafu nti sikikozesa. Wano tuyinza tunulira nti bali ku enotigani gwe balumba naye njagala mu tukozesa obwongo. Tageti yaabwe teyabadde nze, tageti yaabwe eri Bobby Wine. Bakyogedde ezo webusayiti ziri bbiri, endala eriko Yuga Music, endala eriko simanya Kampala Eagle. Be bataddeyo ebintu ebyo era ngenda kati ku reportinga ku CID headquarters. Ngenda kugulawo omusango kuba kye bakoze kibi. Gw'oyinza okulooza batunuulidde nze enotiga naye ng'ate batageti nze ki. Era mu message yange ku Facebook nabagambye lwaki temuvaayo ne mubuulira abantu nti their number one enemy okuleka tokozesa ekifaananyi kyange. Osegera Bobby Wine botaniko kugamba nti yanjigiriza enjaga ku ssaawa eno ayina kariya ye gy'azimba ey'obufuzi, kariya ye mu politics gy'ali mu kuzimba. Sa kati bw'ovaayo n'oyogera ekigambo ng'ekyo ng'oli ayinza okulowooza balumbi eno tigani bannyononera linnya naye ate batagetageti yaabwe yaani ye Bobby Wine bonna abo abakikoze. Bobby Wine kati nze ndi muyimbi eyeewandiikira ennyimba yange, gwe bogamba nti yayonoona kariya yange yagyonoona atya nga tampandiikiranga nayo na luyimba. Ennyimba nzeewandiikira buli kimu nkyekoledde. So bonna abaakoze ekyo okuyisa olugambo buli wamu ŋŋenda bavunaana, ŋŋenda bagulako emisango kubanga ekyo kintu kibi. Nze ndi muyimbi atambula ekiro nkola kiro, obanga anziguliddewo olutalo Tefani besi yange onterewo entalo n'abantu. Nze sirimu n'abyabufuzi, abantu bayingidde politics, politics abayingidde buli wamu. Tosobola kunterawo ntalo ezo za kisiru kera nkya kufuna balabe ku kkubo olw'ebigambo bitayise mu kamwa kange, mukitegeera. So abantu balina okumanya ekituufu era mbeebaziza nnyo okuvaayo nti mmwe musoose ovaayo ne mumbuuza ekyayogeddwa, okusinga ate omulala akedde enkya n'ayogera nti lugambo bwe luti enotigani n'atandika okuritisayizinga enotigani nga tafunye saidi yange yaki ya lugero. So mbeebaza nnyo kyemukoze nti kyamaanyi okutangaza eggwanga. Tondabangako nti nnwanyi n'oli nvumye gundi teri yali akiwulidde. So buli muntu anjogerako ekigambo alina osooka okwegendereza kulaba background yange mu industry mbadde neeyisa ntya. Ebyasuudi byaliwo netwawukana naye sityagenda wala. Bwe yagezaako okunwanyisa nange ne nkozesa ekitone kyange eky'oluyimba okumwanukula. Kwegamba era okuvaayo nze okukola oluyimba nali ntangaza nsi nti ebifuluma mu mpapula z'amawulire n'ebinjogerwako si birungi kubanga sayina ssente kusasula abantu ku TV na radio nga kyennyina okukozesa lwe luyimba. Naye okuvaako olwo wali owuliddeko nga ndina essuudi mbu ate tukimanya twekutta ekigo njogedde biki. Tekibangawo ekyo kyaggwa kyaggwa period. So kati sawa kati waliwo abatandiseewo ekyo olw'ensonga nti bo balina biwebusayiti byabwe baagala bafune likes, bafune views, at the end of the day bafune sente za internet. Naye ng'akikoze tamanyi nti ali ku kariya bbiri azoonoona. Bobby Wine azimba kariya ye nga bwe gambye ey'obufuzi, ey'obukulembeze. Tosobola tandika kuteekawo nzira eyo mbu yayigiriza omuntu enjaga nga nze kennyini siina na kyenkugambyeko nti yakola kino gyendi. Nga bwe gambye nti baagadde nnyo okuba nti nava mu Firebase ne nvaayo nga siyombe na muntu, ne bafuba okulaba nga mbaako kyenkola ki. Kuba buli ava ewantu basuubira obalabe abantu baawukanye mu Uganda, omuntu bw'ava mu gurupu emu n'ava mu eno bavaayo bawanda muliro. Kati nze tebaawulira bwe mpanda muliro era singa mulina bukiripu ku TV na radio ntisigani yayogera bw'ati, okitegeera. Naye teri akayina ekinsonga lwaki banyigiriza nnyo okulaba nti nze lwaki mu bantu bonna sivangayo okugamba nti Bobby Wine yali ankoze kino oba ki. Nze navaayo nga nze omuntu, okitegeera, ntandika obulamu obwange nga solo artist. Ekyo kirala, ekyo kirala. Twali tetulwanyisa Bobby Wine. Ekintu kye twakola twakuba oluyimba baluyita Stop Violence. Ne Bobby Wine yennyini avuddengayo ng'agamba abavubuka ba People Power nti bannaye mukole ki,
mwebelele mbu mubere bagezi temugenda mufujjo temukola kino batutaddemu abavubuka bakole kino bonone ebintu naye mube bagezi mwetemukola ki tubalina okubeera abeegendereza nga tonnasalawo okutabuka na kwogera bigambo soko funa saidi eri kubanga omuntu gwe statement of statement etabula etya eggwanga bweritio nze kyo kyenneewuunya bannayuganda naffe kati statement of statement olijjako edde nkya n'atayipinga n'essimu ye n'ateekayo gwe kulumya atya omuntu oyo netandika n'okwogeza ebingi n'otandika okukyawa abantu n'otandika okuswagala okulwana olw'okuba oli ayogedde ekigambo ky'otannabako nakakasa nti ddala kyavudde mu kamwa ka gundi ne gundi so bannayuganda mbasaba kuba beegenderevu ne bannamawulire tubeere bantu tukozese obukugu kuba omulimu guno nkiwamu aguyingiramu nga musomye mulina obumanyirivu era atalina bumanyirivu omulimu agute wabeerewo emitendera egibajja mu mirimu egyo kuba tosobola kkeera nkya ggwe n'ossaayo kintu ne mufula nga uganda etalina mateeka nti gw'osobola okiteekayo n'omala n'olya butaala omuntu akeere nkya nassaayo ekintu ye ne kimukolera naye nga kyononedde omulala ye n'alya butaala so bannamawulire balina okuba abagezi era mbeebaza nnyo nsembyayo abazze ne muntuukirira mukoze ky'amaanyi olw'ensonga nti omulala ye oledde yayisiza dda olugero kwenetigani n'alaga sayidi embi kati ate oyagala nzije nkyale mu pulogulaamu yo oledde omaze okukulawo olutalo so mbeebaza nnyo kimukoze nti kirungi nyo era kijjanga kuyamba ensi leero yenza kirimu ekya kijja tuuka ku mulala sooka ofune sayidi b eya sitoore omuntu ye ayogera ki usigira nebyo obukakafu ebintu bibataddeyo bitaliko obukakafu otaddeyo sitoore ogitayipize na simu yo ekyankalanyiza eggwanga bannayuganda twebereremu kagambako kakulu nnyo aboogezi babaawo tebakutiisa bingi bye bakuseketerera siina mulala maama gumira ku nze ndi naawe bubaka bulungi nnyo obugendera ku meseji eyo n'olugero lwetwogeddeko olwaleero mubeere bulungi.